wako nakandi obusilamu batandikira mu Arabu okututu okake kati era bebasinga okubupracticinga obutuufu naye lwaki bwe tebawasa bakyala babi basuka kwomu ati feno mbaddugavu nga bakulaba n'okulanga tolina musajja n'akakazi kamu lwaki bayina ensonga nyingiko ewaabwe ekyokuwasa omukyala asuka kwomu si kingi gye kiri n'esi kingi esoka obusene nyingi eyo ensonga nene ekyokubiri maintenance okumuwasa obuwasa sente nyingi n'omulabirira abeerewe wakaawo sente nyingi nnyo talabikika nokwo n'oguyumba gunene bano abaana affe bagendayo okukola ebyawuza mbe tuli mu biyumba ekyokusatu obujja jukira nti bo bali bawarabu emyoyo migumu obujja buyinza okumusukako najjawo natta omuntu ekitali nnyo wano waffe obujja weebuli naye tebutukanya okulevu yakutemulamu amiwe obujja waabwe buzibu obujja obwabwe buzibu bano abaana affe abawala abagenda opakasi zaayo n'amala zannyira ku bba nolusanga mayiti tadda obujja obwabwe buzibu nnyo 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 wano waffe obujja weebuli naye atilistiko n'amateeka gakola nnyo ku muntu ng'okoze ne bwomukuba oluyi aga ndibandigenze ku poliisi olti kati ekirala kati era ne wane waffe ebiseera bino buli wowulira nti emirembe gy'olina agala gikendeeza ng'owasaayo owokubiri Quran obusiraamu bwagaba olukusa olwo naye abantu baffe betuwangaliramu tekigenda mu bwongo bwabwe buli yenna agezaagezaako mirembe gyeyongera mukendeerako bukendeezi so nga ate abaanoonya mirembe ekyeyongera kiba kimu kyokka expenditure okusaasanya sente ekokulinnya anti kati renti ziba bbiri mediko naki naye ebirala bikendera bukendeezi era tukubiriza abavubuka bonna ab'omulembe guno buli wowulira nti ola kuwasa mukazi wakubiri wakusatu manya okendeeza ku budde bwo ebimuwoza mpiteko ku ttaafu nkubemu kapiira awo nsaba nankani awo neeyongereyo byonna oba obikendeeza mpiteko kafe javaazi nywe ku kacayi oba obikendeeza oliti so nga ate edda bo bafunanga abantu abakkiriza embeera eyo ng'awasa omukyalo owokubiri emembe ate negyeyongera oliti n'awasa owokusatu ate era negitripolinga fekati ate gyekendera bukendeezi era osanga olina wasa mukazi kufuna mirembe ate gikendedde bukendeezi ate neri gyewalina akabembereza nayo nebyonoone akalembeza ke wakusanga olina nako nekaggwerawo ddala kubanga society yaffe ekyaganyo kikiriza tekijja mu bwongo salla tusaasire arabi kuba kyali ekyo bakyaganya okusiramuka obujja bungi okay ntukeeyanziza nnyo tuyongera okwebaza ennyo abazira kisa nsaba Allah basiime abavaayo ne balaba nti olunaku nga luno olwa sande tubeere nga twongera okubeera nga tufuna ebibuuzo tusaba Allah ya rabbi abasiime.